Nakubayisa abafere abaagala okumutwalako ettaka lye erifere abaagala okumutwala Nakiwala Margaret atemera mu Jobukulu 9 yalaaja Nakubayisa abafere abaagala okumutwalako ettaka lye eriweza yiika 26. Totawana kuzimbawo kubanga wano ngolo bamaze okubigabanya. Totawana kuzimbawo era bonozimbawo ennyumba omanyi yakika. Kabiri mu mukaga ne mumuwayike nane muzitwala bwenkanya bwanna bakyoko. Ono nga mutuuze w'oku kyalo Bunamweri mu muluka gw'e Kakoola mu Town Council y'Empigi agamba nti ettaka lino yalisikira ku kitaawe omugenzi Ntwanyi Ssewagira eyafa mu 1992. Ttaka lya jjajja wange ono agamba nti yafuna n'ettaka eddala eriweza yiika 10 okuva ku ssengaawe yafa oluvannyuma bw'atyo n'aweza yiika awamu 26 nga zino ze baagala okumutwalako. Asittaka lyonna naye kwegamba yenga ye baali nga gwe nasikira baali kitaawe yali amuwaddeko yiika. Gladys Namitala nga muwala wa Nakiwala agamba nti ababatawanya ku ttaka lino baatuukirira kabulungi nnyina ne bamusaba okumuyambako okumufunira ekyapa ku ttaka lino ng'oluvannyuma yali waakubawa ku ttaka lino okubasasula ogw'obukozi. Bakula bonna oli n'akizuula nti ono omukyala talina maanyi talina kugamba ssente oli n'afuna abasente ne bajja ne bagenda ne bamunona awakaawe ng'akyabeera Kampala bamunonanga mu mmotoka ne bamugamba ti jangu tugende tukugireyo ekyapa kyo kuba ekyapa kyasigalako kaviyeeti naye tugende okiggyeko kaviyeeti tukugireyo ebintu byo tubikuwe otuweeko bakkiriziganya. Kyokka Namitala agamba nti abakulu abo abaasooka okubula balabiraawo nga baleetodde omukadde ekyapa kyayiikeemu bweti ng'ettaka lyonna erisigadde balifudde lyabwe. Sayamala okubakutereereza ekintu nga yalinda baleeta ekyapa abaweeko tebadda bagenda bugenzi we bagenda badda bamaze kusalaasala bwapa nga babusazeesazeemu nga babugabidde abantu abatalina kufuna. Omukadde ono agamba nti agezezzaako okwekubira endulu mu b'obuyinza kyokka nga tafuna buyambi nga n'ekikyasembyeyo be baamutwalako ettaka lye okumuwawaabira mu kkooti nga bamuwawaabira ate okusaalimbira ku ttaka lye bagamba nti lyabwe. Mweru si bamanyi yonna ne tutambula n'eyo bano gye bantwalanga nze engeri gye siritegeera bulungi bano be bankulemberanga n'abaami ab'okukyalo nga nabo bantu bannyambako yonna twatuuka. Abatuuze ku kyalo bavumiridde ekikolwa kino nga bagamba nti ettaka bulijjo bakimanyi nti lya mukadde Nakiwala. Abanoonya entalo n'okutta bannaabwe nga babalanga obwesige. Kalino lya Nakiwala kubanga lyali lya ssengaawe. Kkooti Empigi olwaleero lwesituse okutuuka ku ttaka lino ng'era olukiiko lutuuziddwa lugaaniddwamu ebifaananyi. Mu lukuŋŋaana batugambe tetubaako kye twogera nga ffe abakola ki be bavunaana kwennyininyini ku gurawundi kwebaddezza okubanga kweggi ate kati lwaki batugaana ffe okwogera n'okubuuza ne batugaana. Waliwo omusajja azze n'abakkooti nga yeefudde ow'oluganda lw'omukadde kyokka abatuuze bamubuuzizza kajojijoji w'ebibuuzo ng'era bw'alaba ebimusobedde kwe kuteekako kakukola tondeka nnyuma. Abatuuze omuli n'abo abaali bamanyi omugenzi Ntwani boogedde bye bamanyi ku ttaka lino. Eritaliiko wadde nagomanyi nti ono kitanga oba jjajja kubanga tweddira gumu bijja biibyo naye nga bakubuuza ettaka lyokayanira oli bamuyitaani oli nga pengo oliyogera obwo bubbi. Abeeyita ab'oluganda lwa wano be bawamba ku Nakiwala Margaret ettaka lye.